abasomesa makumi abiri abasomesa batano bali kusomera Omumyuka wa RDC mu district ya Mityana takia na Mijombi abadde nabakulembeza abalala batuse kusomero lya Bujubi SS mu Busunju ne basanga nga abayizi basini yeyo kuna abesomesa boka songa mu bibiina ebirala abayizi babadde bakubamba ekulo abayizi bategezeza nga headmaster w'essomero lino Samuel Chibuka bwabamulabake na kwembalenga n'abasomesa abamu bamalako ttamu nga tebaliiwo kyokka nga batwala ebyenjigiriza tebafuddeyo kubakyusa Obo kuwa wabasomesa abalala. HM, atiwebela o. Ma, sometimes Monday, ilaja o just for issuing na agenda. Miss of Education, kwa sagani wangu, tungere kubasomesa. Masumula kuwe anga, basomesa yu ntwebi, yu kuwa tuli mabega nyo. Kala, abasomesa angabu labi nawe, tuina. Tuina na hee kati, okwezangu wa physics, tuino umu. Asomesa kilasi nya, eduko la practical, ya ino tutu alayo, ajena kubiri muwiki, kale kagama, tuweta agaba somesa dala physics. Mesa kini ame, kwa somesa kibani, wana dira wana pisani. Babadde bakyalambula essomero lino ne zireeta omumyuka wa headmaster Christopher Bisaso ategeezezza nga mukama we bwaliko gye yalaga ekinyiziza RDC n'agamba nti abasomesa ne mukama waabwe bagenda kukangavula olw'okulagajjalira emirimu gyabwe. Ati lwakitaze sinza kukkiriza nti kyandulu abadde mu agulikali Luka Kajiri yakusakidde eggulire lino Kravu Kede TV.